Okyala ba program Wujjaala. Omulungi okyala ba program Wujjaala nga kanyumero kaffe ka Omukugu wa Lavu wano ku Bukedde TV1 nga omuweereza awo nze Sophie Lavu. Mukwano njagala singa affe oba omugenyi waffe olunaku olwaleero abeere nga tufuna kyatugamba mulama gwaffe ogwawekeno buli nti ddala omwami olina kuyisa otya omukyala wo ng'ali lubuto abamu abakyala bayoya n'otamuwa kyayoyezza abalala bagamba nti ndi lubuto bambi embiranye n'etandikirawo n'obukyayi ne butandikirawo kati twagala senga waffe abeeko kyatubuulira tubeeko kye tumuyigirako eri gwe atulaba essaawa eno ku Bukedde TV1 omugenyi waffe kamukukusa okusookera ddala ndi musanyufu nnyo ku lwa Bukedde TV twebaliza ddala byonna bye mukola abali mu byuma abakama baffe mwenna tubebaliza ddala amannya nga bulijjo senga Sara Nakabuye lutaaya mukyala mufumbo anti ndoozo era mundaba Sophie ekibuuzo oba omulamwa gwaleero mulungi ddala omukyala ng'ali lubuto omwami yandibadde akola atya yandimuyisiza atya kale ebiseera ebisinga tufanisose ne tumanya olubuto kye ki olubuto abawujjaza abalungi abali awo abatulaba ku Bukedde TV olubuto luva eri Mukama Katonda olubuto kintu mukisa eri Katonda bangi baagala okuzaala tebafuna abaana omwami ng'omukyala akugambye alina olubuto kirungi nnyo kyandibadde nti bw'oba okimanyi muli bafumbo omukyala ali lubuto musanyukireko kubanga tazaalira kintu kirala kyonna azaalira ggwe mwami we ate era azaalira ggwanga kaakati ebiseera ebisinga abaami baffe be tulina e Uganda baakala Abafirika ye omukyala n'amugamba nti ndi lubuto embiranye weetandikira abanga agamba oba agenda ddwezaalamu oba yalunywedde wali emmanga ku kataapu oba ku luzzi kale si kirungi twandikoze bwe tuti abaami mwenna ng'okimanyi olina mukyalawo ali lubuto asubira oddufuna yalufunye jjo oba n'alufuna ekiro kya leero kirungi nnyo n'osanyuka n'omanya nti olina okutegeera omukyala oyo Sophie mukwano n'abawujjazi mwenna abali eyo omukyala ng'afunye olubuto emyezi egibeera mwenda naye kangikutulemu mu kaseera akatono emyezi esatu egisooka mizibu nnyo omukyala aba asesema aba yesenyiga aba yasimula wano na wali alwala akola atya kaakati mukwano ng'okimanyi nti wakedde nkya n'obanga oyagala omwana omukyala nakugamba nafunye olubuto bambi tomukambuwalira bingi ebigenda okukyuka abayagala okwebaka abatakyalina byasobola kukola waka si kuba nti tayagala naye embeera eba etandise okubanga ekyuka omubiri guba gukyuse kati kiba kyetaaga n'obanga omutegeera n'omanya nti bambi akyuse si bw'abadde n'ogumiikiriza kuba mukirimu abo ekyo ensonga nga tugimaliriza ensonga endala eri nti omukyala ng'ali olubuto ng'oggyeko okulwala anafuwa bw'anafuwa gwe omwami olina kukola otya beera mugumiikiriza bambi mugumiikirize byasobola awaka abikole byatasobodde abire kuba kiseera obudde bujja kutuuka buve bukoleki azaale ate asigale ng'akolaki ng'ali mu mbeera ennungi ate era ekirala omukyala ng'afunye olubuto bannaye abalungi abali ku Bukedde TV mwami omukyala w'omuyambeko ewaka ku mirimu banego guba mukwano okimanyi nganze kale Sophie nganze ngandi lubuto omukyala omwami owange mwami lutaaya nagamba nyambako ne bwaba kukamula ka juice bwe kati banayo omukwano gweyongera mukimanyi nnyo nti n'abawujjaza omukyala bw'ozaala omwami atandika okuba yeekengera ha omukwano omwana agenda gutwala lwaki ng'oggyeko nti ebbula ly'ensimbi ekikula ly'ensimbi nti abaami baffe bw'ofuna olubuto agenda kumanya nti atagenda kuliisa ggwe wekka alina kuliisa ggwe n'ekikuli mu lubuto n'ennyongeza eyo Sophie nga bw'okitegedde ekirala aba yeeraliikirira nti Lavu omukwano gwonna omwana agenda gutwala weewaawo abakyala abamu bambi bw'azaala ate kisinzira na butya leeba bwe yamuyisizza manya abakyala babeera muleeba n'abanga abedde muleeba omwana amulumye omukyala omwami tewamuyambako
nabanga ina ebirowozo bingi obusungu bonna bonna buli muli kati bwaleta baby Eva agamba baby wange baby atema binota muyamba ko awochovula abamya basinga bagamba lienda ko kuzala kuba mukwano gwa ngenda gutwala ayenza obutachatula naye mutema abakiraba muli achifeeding anti abwa nazala enze mpeddeyo so madentesa abami bo manyingo onozala makwe kwasa kwa na era bakuzalira mu mbere yate ya uliosanga yali mbi fe tuli munungi tukola tandiko kubanga oterekera omwana wo terekero olubuto omanye nti mchala wange bwana azala kicha kuba bulungi ensonge nanga omwami oyino omukyala asubira tiye mulage omukwano omukyala nga ali lubuto yetaaga omukwano ogulabwako n'omukwano ogweno mukisenge lwaki champi chichiri mu mirundi ebiri waluwa abakyala bamunga bwabere olubuto Sophie oyinza okunjulira tayagala mwamiwe nga olubuto lumumazeeko lavu taina wadde kapeta gitaina ka feeling konna naye ate ne wabeerawo saidi y'abakyala abalo manyi twawukana embeera ez'omukwano zaawuka ne wabeerawo abakyala abala ye bwabeera olubuto kibanga kyakulya aba ayagala nayagalira ddala neera okitegeera kaakati bambi abaami abamu takitegeera agamba engeri gyali olubuto ndoza kuse nedda baswiti abawujjaazi abaami gwe toseka muba mukyala ali lubuto muwembejje manya kyayagala teekawo omukwano gubeerewo okuva nga ali lubuto paka lwanaaluzaala olyo bw'obanga omulaga omukwano obwe gutyo ne gubeerawo naddala ogw'ekisenge kitegeeza ne bw'anaabaazadde tagenda kubeera ku bebi we kubanga kibadde kiwekiri ate ono abatayagadde olw'embeera y'olubuto tomwekkaanya abatayagala si ye abatayagala olubuto lumugamba nze saagala kati nkubiriza abakyala ng'oli lubuto beera mugumiikiriza beera mukkakkamu ate tokola nnyo kyegyo kubanga lwoya lwa mu nnyindo Sophie abawujjaza embuto abakyala abali awo lwoya lwa mu nnyindo ogenda dwekula wekka ekyekyo kikole omukwano ogukole naye ku lunaku lwaleeba oyingirayo ogu omukale mbakubiriza mubeere bakkakkamu mubeere bayonjo abakyala mutukogenda muleebe eyo nga mubutuufu abasawo bakwekkaanya bakuliza mubeere bayonjo mubeere bakkakkamu mwekaase mukama katonda mujja kuwangula era ojja kuzaala omwana omusajja yali takufaako agambe zadde enjo zadde malayika kwini tendo miracle manya gabeera mangi ate ku saidi ene y'abakyala olunaku lwaffe luno olwanga 8 women's day nga bwe twatongezebwa mu nsi yonna tetwerumya Sophie bana ya bawujjaazi waba wa savings oyinayo ko kasente kajjeyo tukalye mukalye tewerumya abaana bo omwami taliiwo abamu bakola safari batwaleko out kuba be baana bo omwami waba waali muyinza ogenda as a family for dinner for lunch kale mbagaliza olunaku olungi mbagaliza omukwano mbagaliza leeba ennungi mwebale nnyo mwebalire jjala nsigadde nzisenga Sara Nakabuye mukyala lutaaya ngaafa olunaku olwaleero omuwulidde kansubire nti ate naawe ofunyemu ekyokuyiga abaami mutuwembejje mutulaga omukwano nga tuli lubuto kegamba ennyongeza gye mba ngenda okuzaala bebi ebayiyo ate aba mwana wa kika kyo so mutulaga amapenzi bannange abakojaza balungi mbaagala nnyo enyi ndala amu ne bannange betukola nabo bambi tubaagala mwebale okutwagala mami mutyaba mwebale okubeera kamera natukwata kifaananyi kinenki ekirungi omukulu William Sebu mwebale okubeera edita wange omulungi anyiriza nindabika obulungi ate ababujaazi ne banyumira my producer namwanga Margaret nentumira Moses Kasasa gwe Wujjaala tukwagala okufa nentumira abawujjaazi abalungi mbaagala nnyo Rita okusalama road mwebale okubeera nga lwa Bukedde TV 1 mwebale bulungi abajaazi abalungi bye I love you mukulike eyo ewa Sophie Lavu anti tuli mu women's week women's day week kyovola banga twekusiza nnyo ku mulamwa guno mu bufunze omulamwa guno twagulese naddala gwe yagulonze nga weekubidde weda tunakitegeera kaleka wakazi okoka banaye tetugenda kusukka wano obudde butuliira empinga nga bulijjo nti bwe obeera butwalana naye nga ffe tukyayagala okweyongerayo naffe
namwe kubanga tubagala nnyo ate namwe nkimanyi mubeera mwagala tubeerewo naye temufaayo enkya lunaku lwakubiri tugenda kukomawo tusensere guno omulamwa mumanye abaami mwandikutte mutya abakyala abali embuto kubanga beetaaga keya nene nnyo enkya tugenda kuyingira tusoosootole tumirayo omuntu omusofira apu munaye weebale weebale lwaki mutumidde oli abadde eri mu fieldi abasigadde gwamanyi kyona producer waffe and Margaret Namwanga chokola chamanyi kali pale mabega ku kamera awamu nane ne abate ku kamera simanyi lwaki erinyaliganye Simon sweet Simon ku kamera gosinga musule bulungi mwera I can show you the world.